Abebyokwerinda mu nsi ensonga z'omunda mu ggwanga basinkanye abakulembeze mu disitulikiti bakisa okubasomesa ku ngeri gye bayinza okukendeeza mu bumenyi bw'amateeka obuva ku mmondo. RDC Workso Engineer Ian Jeune musomo guno oteekeddwa ku kitebe kya disitulikiti mu kisenge ky'ebyobulamu ategeeza nga bagenda okutandika okuwandiisa emmundu zonna okuva mu bantu abazifuna amateeka n'oluvannyuma batandika okufefeeta ezo ezaafunibwa mu bukyamu. Tunaamala okubawandiika obulungi ne tuzuula nti ono agirina mu butuufu oba yali yajjajjaawe naye n'esigala mu maka. Oba yali ya mutabaazi, mutabaazi n'afa. Oba yali ya muntu yagenda bweru n'agirekawo. Tujja kusala amagezi okulaba nti emmundu zifaanana bwe zityo zikomawo. Oba abo mu famire ye abagyetaaga bagisabe bafune layisinsi yaayo. Naye ng'ekigendererwamu byonna kwe kukendeeza kukutta kw'abantu nga tukozesa emmundu ate oluusi ne tulemererwa okuzuula emmundu y'ani yakoze ensobi. Okusinziira ku kyeyune disitulikiti eno ekwala ekifo kyakubiri okubeeramu emmundu ng'eddirirwa ekitundu ekya Karamoja. Wabula eby'abantu okubeera n'emmundu abitadde ku bungi bw'abantu mu kitundu ekyo nga kivaako ebikolwa ebyekka okweyongera olwo buli muntu n'anoonya engeri gy'ayinza okwekuumamu. Kati ekiwaliriza abo abatya ebikolobero okulowooza nti bandifunye emmundu beekuumire mu maka gaabwe n'ebintu byabwe. Nalira mu ngeri y'emu n'abo abakola ebikolobero nabeera baagala mmundu basobole okutuukiriza ebigendererwa byabwe. Ye Anthony Nakayima akuliddemu abakungu avudde mu minisitule y'ensonga z'omunda mu ggwanga era nga yakulira okulondoola enkozesa y'emmundu mu ggwanga ategeeza nti kino si kyakoma wakisooka wabula n'ebitundu ebirala. Particularly to make sure that firearms are put under proper use. Azimisezza abantu abakulira ebyokwerinda engeri gye balina okulondoolamu abantu abaweebwa emmundu nga bawadde amagezi ag'okutondawo obukiiko obwo bayambeko wabula ng'ategeeza nti bagenda kutereeza mu mateeka agafuga enkozesa n'okubeera n'emmundu asobole okweddamu okumanya emmundu eziri mu bitongole ebikuumaddembe mu ggwanga lyonna. First of all, we are starting with our implementers at the district level, like the people in security, those who are on the district's task forces, but we shall reach out also to members of the public. William Mutyaba, yakusakidde gule na kulwabukedde TV.